abatukulembera mu madiini ssaako n'ebitabo ebitukuvu bitera okugamba nti enkomerero weba enaatera okutuuka bintu bingi nnyo bigenda mu maaso n'okubeera ng'ate bibaawo mu nsi wabula bannange mulimu ebitusukkako mulimu ebiwawaza amatu mulimu ebyewuunyisa kubanga bye ebyewuunyisa muganange n'agamba nti byo bigenda mu maaso n'okubeera nga bimerukawo buli lukya ebingi bitubirabye ate era bingi nnyo tubiwulidde wabula tweyongera bweyongezi kubeera ngaate munnange twewuunya omumbejja Aisha Nassolo ye channel kw'oli gwe atanna subscribe nga kye nkusaba subscribe ng'oteekeko n'akadde ngenda kusaba like nga vidiyo eno ate tugende mu maaso munnange beewuunyisa ate ng'era bituufu omukyala ono mmwe mugenda kumbulira mu comments ddala obwongo bwe bwali bukola bulungi alina ebintu ebyali emyoyo emibi egyamwambala akole kino oba muganda wange aliko ekikolimo muganda wange kkiriza nkutuuseeko omukyala ono ayitibwa Kate Camminghum ono ng'atemera myaka 38 egy'obukulu era ng'asinziira wali mu ggwanga erya UK ono nga munnange kye yakola omwaka oguwedde yafumbirwa omuti era nga munnange olunaku lw'eggulo babadde bakuza anniversary yaabwe ssaako ate munnange n'omuti guno tekikkirizika kyewuunyisa wabula ng'ate munnange kituufu omuntu okkeera ku makya ye n'awulira ng'omuti obuti just an object ng'eyo kye kiyinza omuwa emirembe ku bantu abajjudde mu nsi eno bannange ebintu ebigenda mu nsi ddala ddala byewuunyisa tugambe nti ono omukyala alina ebintu ebyamwambala tugambe nti aliko emyoyo emibi tukiyite ki munnange omukyala ono alina boyfriend gw'abeera naye mu maka gaabwe era balina n'abaana babiri wabula ng'ate omusajja oyo teyamufumbirwa ye yasalawo ate munnange afumbirwe mu muti mu kifo ky'omusajja kyokka ate abaana baabalina era nga bantu bangi nnyo bamwogerera olwa bino byakola bamugamba nti bannange famire yo ogiswaza abaana bo balabika batya mu bannaabwe olw'ekyo ky'okola ye wabula agamba nti kuno kwe kusalawo kwe yali akyasinze okukola okulungi bulamu bwe era ye agamba nti kino kimusanyusa era agamba nti mu butuufu bwe yabadde akuza anniversary ye yagambye nti talinaamu na kirowoozo kidivosinga muti guno oba kati oba mu future ekirowoozo ekidivosinga omuti guno takirina era yagambye n'okugamba nti guno omuti ate agwagala nnyo n'okusinga we yali agwagaddeko munnange byebyo ebigenda mu maaso mu nsi era we yabadde akuza anniversary ye n'omuti guno yabaddeko n'emikwano gye ebiri baawe oba gwe twandiyise boyfriend we ssaako n'abaana yabaliseeyo ewaka n'agenda ate munnange asobole okubeera nga akuza anniversary ye ate munnange n'omuti guno era yategeezezza nti omuti guno agukyalira emirundi etaano mu wiiki buli wiiki afuba olaba nga buli lwaggulo at least ennaku ttaano mu wiiki afuba olaba ng'agendako ate munnange nakyalira omuti guno abantu bangi we bawulidde bino beewuunyizza nnyo era bangi nnyo bayogedde ebintu bingi nga beewuunya bagamba nti naye n'omukyala yalowooza omuti guno gunaamulaga gutya omukwano like kuba gwe yafumbirwa ate abangi ne beewuunya ne bagamba kwegamba buli omu yayogedde bibye ku nsonga eno abasinga obungi bagamba nti omuti ogwo gulabika gulimu ebyoyooyo ng'omukyala ono bye yafumbiddwa nga kati abuzaabuza bantu baleme kutegeera oba balowooze nti omuti agwagala nnyo naye nga in actual sense omuti ogwo gulimu ebigulimu era nga ye bye yafumbiddwa abalala bagamba nti alabika ekyo yakikoze lwa zino ze bayita money rituals abo abantu bye basaddaako ebyo ne babagamba kola kino kola kiri kati era abasinga obungi bwe batyo bwe bagamba abalala bagamba omukyala ono aliko ekikolimo ate abalala bagamba ono omukyala yeetaaga kkebera bwongo kye yakoze tekiriiyo kubanga ekyamazima mukyala mubalagavu kamala era buli omu yeewuunyizza omuntu ategeera omulungi bw'ati alina n'abaana yakeera ku makya n'azaala okubeera ng'ate yagolokose n'asobola okukola ate munnange ekintu ekyefaananyirizaako owekiti munnange omukyala ono teyakoma kubeera nga ye yekka yafumbirwa omuti wabula essaawa eno alina kampeyini gye yatongozza ku anniversary ye ate munnange n'omuti guno omuti guno yagutuuma Elda omuti guno yagutuuma Elda era bwe babadde ku wedding anniversary ye n'omuti ogwo ssaako n'emikwano gye emitonotono gye yabadde najo munnange alina kampeyini
gyaliko era nga ayagala batongoze event mu UK nga bagiyita Marry at Reed Day. Nga bwe tunalaba Christmas Day, ne tulaba Easter Day, biki yidi. Ye munnanga ayagala ate bafuneyo olunaku mu UK, olunaku nga baluyita Marry at Reed Day era nga kwolwo olunaku. Ye munnanga abakyala abagala okubeera ng'ate bafumbirwa emiti oba n'abasajja abandyetaaze okuwasa emiti, ye munnange nga lwabwe era nga nabo bajaguza ng'abantu abalala. Era mu kampeyini eno gyaliko, ayagala kwenkalejinga abantu bongere ddala okufumbirwa emiti ssaako n'okugiwasa nga ye kye yakoze. Ampuliza baganda bange, kino tukiyite ki? Ngenda kusaba onterekaho mu comments mwe mulowooza enseera gawa. Baganda bange, amawulire wano gendeeta, nze nabagamba mba nsoose ganoonyerezaako, sigugumuka mu tulo ne mmala gabaleetera bintuntu. Bw'oba oyagala okumanya obutuufu bw'amawulire gano, osobola okugenda ku mukutu ogwa Google n'oteekamu The Woman Who Married a Tree, era butereevu baba bajja kuleetera omukyala ono ayitibwa Kate Camminghum. Nawe oyongere ate munnange okumanya biki ebimukwatako. Omanyi oluusi tuleeta amawulire oli n'agalaba ng'obaffe abagayiyiza, naye ng'ekyamazima ebintu bino gyebiri era nga naffe tubyewuunya nga naawe ampuliriza w'obyewuunya. So baganda bange, nyongero kikkaatiriza nti si biyiiye wabula bino ebintu gyebiri era abantu babiyitamu. Era osobola okukola okunoonyerezaako okusukkako wano, nawe ojja kizuula nti munnange ebintu bino ddala gyebiri era munnange byewuunyisa. Kale munnange nsaba oteekekaawo ku comments gwe kiki ky'olowooza ekigenda maaso mu nsi, ye ggwe n'omukyala gw'olowooza kino kigendererwa ki ekyabadde emabe ekyali emabega, kubanga omuti nkugambye nti yagufumbirwa omwaka guwedde kati eggulo, then yabadde anniversary ye n'omuti guno. Munnange tubuulire, nja kuba nkulinze wabula nga nyongera okusaba bambi subscribing gw'atannaba, likinga video eno oba tonnaba gilayikinga, ate naawe atannateekako kadde munnange kateekeko kuba nkyakuweereza munnange. Era ngenda kusaba toseetuka kuba bye birungi nkyakuleetera entoko. Nkwagala nnyo, akunkumira atakumira mpeera. Sigadde nze omumbejja Aisha Nassolo, tunalabagana olundi.